Abakulembeze b'Obusiraamu mu Greater Masaka nga bakulembeddwa mu ba District Kadhi abazi districts omwenda n'ekibuga Masaka abakola ekitundu kino bavuddeyo ne batendereza bya nsusso awamu n'okwebaza omukulembeze w'eggwanga Generali Dr. Kaguta Museveni ebirungi byakoledde Abayisiraamu mu kitundu kino ekya Greater Masaka n'enkulaakulana endala gy'aleeseemu etaganyurwamu Basiraamu bokka. Bano basinzidde mu dduwa ebadde ku muzigiti omukulu mu kibuga Masaka ey'okwebaza Mukama Katonda olw'obulamu bw'awadde Minisita Honorable Haji Kiyune Haruna Kasolo n'okwebaza Pulezidenti Museveni olw'okuddamu okumulonda ku bwa minisita omubeezi w'ebyenfuna owa microfinance. Dduwa eno yeetabiddwamu abakulembeze b'Obuyisiraamu kuva mu Greater Masaka nga kw'otadde abakulu ab'obuwuzibwako ensonga mu Buyisiraamu n'emikwano gya Minisita Kasolo egy'oku Lusegere ng'etegekeddwa abakulembeze bano awamu n'abasomesa obuzi okuva mu kibuga Masaka okumukulisa okufuna obwa minisita era nga Minisita Kasolo abadde wamu ne mukyala we Dr. Aisha Kasolo Binzika. Bano nga bakulembeddwamu Super Supreme District Kadhi owa Masaka Sheikh Sulaiti Sentongo bagamba nti ng'Abayisiraamu basanyufu nnyo olw'omwana waabwe okuddamu okwatula erinnya gwe boogeddeko ng'omusajja omukozi agasizza ennyo Obuyisiraamu n'ekitundu kino okutwaliza awamu awatali kusosola. Ate mu kifo ekyo kyennyininnyini mwayambidde bannansi obutasosola wa ddiini gundi wa ggwanga gundi mu ggwanga lyonna mukkirize twebaze fenna nga tukuba takbiri eyawamu nga tusimba His Excellency the President Allah. Ate ffe Pulezidenti ffe bw'atukolera kino ate ffe tuba tumwagaza ki? Ffe bino bye twagala. Naffe Abasiraamu tumanyi nti tulinayo bannaffe. Otutuuka n'otakonfuna n'otakaluubirirwa n'obeera nga naawe ensonga zazikola. Ate Haji Haruna atukoze bulungi nnyo mu Greater Masaka naddala nga mu kitundu ffenna bakkaazi abali wano Greater Masaka kwekuŋŋaanira. Yatukuŋŋaanya omulundi ogutali gumu ng'akozesa ssente ze n'atusomesa emisomo egy'enjawulo. Ku nsonga eyo tusiima Oweekitiibwa His Excellency. Ng'ate tusaba bwongerwa kubanga akati bano bw'obalanga ffe abatwala Greater Masaka kano katika akabiriiti ng'Abasiraamu. Ate era mu ngeri emu tusaba Pulezidenti insha Allahu Ta'ala ku kino kyatukoze kakati abantu baffe abaana baffe amaze okubagezesa abalabye nga basobola abawe ate basobole nga nabo beebekerako okiraba abatongoleza eddala nti awo minisita yeetongodde mu kintu gundi noono minisita yeetongodde mu kintu gundi nga naffe Abasiraamu bwe tuli. Sheikh Sulaiti Sentongo wakati mu dduweno ku lw'abakulembeze banne bonna ab'Obuyisiraamu Greater Masaka yeebaziza Pulezidenti Museveni olw'akaweefube gw'akoze okukulaakulanya Obuyisiraamu mu kitundu kino omuli n'okuvujjirira enteekateeka zonna ezizze zikulaakulanya omuzigiti omunene ogw'omu kibuga Masaka. Omuzigiti guno mwe tuli His Excellency the President bwe twali tuguzimba mu kitundu ekyo kye mulaba kye mukubye mabega yatuwa miliyoni 10. Ekitundu ekyo kyazimbwa miliyoni 300 mu nkaaga naye miliyoni 10 kyali kya Pulezidenti Museveni. Pulezidenti yasimba ejjinja ku kizimbe ekyo ku mwaliro nga kututandikira ddala yali bbiri ndowooza bbiri eyo bbiri ena bbiri kumi nena wakati awo n'atuwa miliyoni 10 era nitubeera bamu nga Masaka bannamukisa okugabana ku ntambula ezaweebwa ofiisi ya Supreme Mufti naffe ne tufuna ku ntambula nga era Pulezidenti Borokezo ye yazituwa mukube takbir. Allahu Akbar la ilaha Bola asabye Pulezidenti Museveni okuwaayo ku baana baabwe ab'Obuyisiraamu ab'ekitundu kino ekya Greater Masaka omukisa okusomerako ebweru w'eggwanga nga baweererwa ku ssente z'amaka g'obwa Pulezidenti nga kw'otadde okubayambako okutuukirizzemu ku mpagi y'Obuyisiraamu ey'okukola hijja.
Your Excellency, sebo His Excellency, to Musaba, Ajahu and Katuichira Mukwe, Wambo Rari was to get an Ayutin. Go to each other. Javasiram, Twinava, and Avanja was to me. Nayanga, your scholarship with a state house. If the Stuman was the one as to each one, I could suffer. Nothing that Bakaziba, Avali Mukureta Masaka, Mukoma, Sim, Rudawa, Rudawa. But Gami and Jaka Kato Rale Longa Vasiram, Murete Abana, Kumi, Abana to Warun Denafi, when you to one Ali America, when you to one Ali Gindi, and some of Saint Zachi, that state house. A joke of it. A joke of it. Yanga to Savanga to Chiram. State house in India Segaba. Atemu Limuaka, Atemu Banduanji. Nayamu Kureta Masakamu. Tu sabana fu tu manyeti haa uralero kazi wejingi bamu wanda abantu batano ye masaka bamu wanda abantu kumi wejingi bamu nafu tulonda abantu bafamani mweta abu ugendo kukona hija ngaba itira kusente inisha awafutano omumyo kapo kino woku bili Haji Siraji Sesazi awamu na abakulembeze bobu Isilamu abalala baga amanti basanyufu nyo olwokulaba banga President Museveni nga ita mu ministry ya microfinance kulirwa Honorable Chiyune Aruna Kasolo government ye esobodde okukyusa obulamu bw'abantu bangi abayimuse mu byenfuna ya lukati olulimi oluliyo gwera bidini bankers in Africa traditional banks gas stand beach Setinare Bank of Africa. Tumaye chitu chimu, mioga, ne parish modu. Erasibo, tuna agende rao, tuja kwa tumazo kububu wafu mji, mu Uganda. Kubanga abantu wafe, baina system, yungyaro fajetufa, kumpia woko ze research, buli chalo mwezi, buli chalo, chipchewe la bise buli mwezi. Waliyo awa meetinga utanika ya omwezi. Wali awa meetinga wakati wa omwezi. Wali awa meetinga inkomero ya omwezi. Ni hiyo vyo nabi zewa mwulembe kukunu. Kumaya mabiga yonla, tuwade tubalina. Ba minister duwa kwa kumilimwe. Nenga impact kwa kwa chi. Tela pika. Nga bantuba tukuda nabla jaba chana batu liba batu. Nga bantuba ina barete mitu ala gidi. Musaku, ya sayu, batu ala ni bakwa chi. Eyo yembera yo kubanga kusilamu albayo mulyangu mulamba mu muamala chikuru nyo fwa abasilamu kuigo kupola ate tuli bakozi kubanga kanutayagala muntu munafu ne yengeri so minister dio ensonga zuje zitambu den nabadde ku kyalo nenda baba kyala nga batudde nga batu antutu ara yusinde bagino kutabu bwabwe obwasa no lweche mbere eyo kuyamba abantu batambule bagende maso uchikulembedde no lwechi twebaza president nokusabira kuwanga lino ni government mugende mumaso ye minister Kasolo ategezeza ba district kadhi ba imamu na bakulembeze bo Islam ku mitendere ejenja ulo nti singa si president Museveni techandi muberedde kyangu kubera minister na iyo olwobugezi bwa president Museveni nentegera ye yekikeche wa guru jalina etasangi kasangika yensonga lwaki kati Kasolo minister nebazanyo Jeno yori Dr. Museveni, President wafe Oduwaga, nti mkule mbeze mulungi. Awuliriza, niyetegereza, nasengeja, na avamu na nisonga yungkulu nyo, ili ndufu kala na katakoze nisonga. Kishu kumwebaza nyo, ya tusaba alo ujitiwa, amuduwangazi. Minister Kasolo awadde abakulembeze b'obu Isilamu okuva mu Greater Masaka amagezi wamu ne banna Greater Masaka mu ngeri ey'enjawulo okumukozesa basobole okukulaakulana awamu n'okusitula ekitundu kino ng'akyabali kumpi mu kifo ky'abalala okumulabamu omugaso nti kubanga tebakyalina kati kye babanja President Museveni nga ye waali nga balaba nti nze ndi mukibakola ki kyokkenya wafe Masaka mbeerayo kumpi buli weekend ninga ndaba abantu bange tebankozesa kimala nga bwe tebeetaaga kutambula kugenda wa Kampala
ebitundu ebikulaakulanye bikulaakulanyirwa abakulembeze. Please again, omukulembeze mu gavumenti yabakutte eggwanga. So oli musuubuzi olina ebikunyiga naye ng'oboolyawo singa oba obuyisiza mu mukulembeze tebyali kunyiza ennyumba bikola ki? Naffe abalira ffenna naye tubalye sufuna mwagaanyi kuweereza bantu baffe wadde nga tubeewa tewaliiwo kyetubanja Pulezidenti Museveni kubanga atuwadde. Pulezidenti Museveni bwakuwa minisita ye aba amaze kakati bw'oyita mu minisita oyo obeeko by'ofuna mu gavumenti emesegi yabakoleki yabakuweereza. Nolwekyo njagala kubasaba n'okweyama ngeri yemu Minisita Kasolo asabye abakulembeze ku mitendera gyonna okufuba okuweereza abantu be bakulembera n'okwewala okumala googera ku buli nsonga naddala nga tebasoose kuginoonyerezaako ne bagitegeera bulungi. Tulowooza ffe ng'abakulembeze tusooke tugabule be tukulembera kubanga naffe baatugabula eky'obukulembeze naffe tubagabule ate oluvannyuma mubaana ba bakuse naffe tujja kuba tukuse. Nze ndowooza yange njagala nnyo okukyusa obulamu bw'Abanayuganda. Toteekeddwa kwogera ky'otamanyi ng'oli mukulembeze ky'otalina kukunya tukikola ki? Tukyogera kubanga bali be tukulembera bawuliriza ne batandikira okugenda nga bo banootinga nti ono ono ebyabya tebikola ki? Bikwatagana bulungi kyobulaba nti emisomo era kyenga muyanga ngenda kuddamu nteeketeeka emisomo emirala kibe nga tukwataganye tumanye kubanga amagezi bwe kugagga si sente kubanga bwofuna sente nga tulina amagezi gaazo alina amagezi azikola zonna zikutwala era n'osigalawo. So nekyo okunoonya okumanya amagezi n'okutegeera nga Nabbi Sulaiman kye yasaba tukigambo kikulu nnyo tuteekeddwa okwagalana tuteekeddwa okweyagaliza. Kigambo okweyagaliza mani kikulu nnyo okwagalana kigambo kiki? Bakasolo bawaddeyo busawo bwa seminti 10 okudduukirira enteekateeka z'okuzimba eddwaliro ly'Obuyisiraamu mu kibuga Masaka erigenda maaso n'okuzimbibwa. Ndi muzzukulu wa Gabunga Nsubuga Robert wano ku Main Masigide mu kibuga Masaka. Thank you.